Bayiza we. Kwa kona kao. Munange nkola. Oita. Kantinti nkola. Oita. Ona rebo kantinti. Ninaje nabadde chiro bayira we nengwa ku kantinti ne. Ne katatumba nga bali so close. Nga betu de kumpi. Va kubya kubyo kumpi. Closeness. For the hotel ananzikirizo okuddamu okulira. Naye ne webigenda kwabya. Bigenda bibanga bitufu. Bidade bakabi besana ba. These guys I was actually watching. Coincidentally I was watching Calvin ku Saturday. Nimbala wanga bati gati gakushoya. Nimbala beranga besemberera. And coincidentally John nawe nabadde mu ntinda. Nange ni nawe nabala be nabali nawe bali ku snap somewhere put demo. Yeah. Kantinti yakagoba aniono shamimu na mawa. Shamimu. Kati afunye omuyimbi. Ona naye Ya mwini wa mtunga ya tegeda baserebo wabo. Nga beba mkorela beba mgiride bintu vya ulozi. Tuna msobola. Nenda shamimu. Nenda ngenda kuno nyaka na rebo simu ubi atempa interview. Simu ubi. Hona rebo no ye muku ba celebrity hona rebo. Tulina wita tuino kuogeda. Hona rebo kantinti. Simu ubi. Hakusonga aza Lil Pazo. Tutanike. Shano nya hona rebo wa. Lil Pazo. Of course tumunonyeza kukumanye mbira bungari. How is it faring? As a celebrity show, chituka katako kugobeda ba celebo ba fe. It was of a concern. Kubajuzi tuamulabio luimba lua Pastor Bugembulu singo kutraininga. Katonda ya ba demu ene songa. Songa, ino kutiktok akaimba kata ambudendo. Zane Pastor Mune ya kagude kode. Yeah, so ya muwade a chance to do a remix. Bambi. So, no kongero kumanya embeira jari. Edena atukanga bagenda tani kakuba bu gospel. Nga katona atu, mjukida mfunye vizibu. Swaba, which is okay. Eh, why okay? Atana ita ita. Jack satani kukuba gospel nga tona ruwala. Mugenda ruwala wano. Mutani kaka tinzize mugosipo. Katonda mumwagale even. Bata naye percentage singa barukoka. Barukoka tufunye buziba ino mna. Ababede tebamala kuganonya Katonda. Bane Katonda actually Bible echogera. Chogamba Lil Pazo mubede. Mukana wa pesa natuka kubede. Tozala waranka. Siku zala wa. Lil Pazo ade mulwade ne muveko. Sagala mwogeta. But is doing good, is promising. So katumulabe. Mukama mulungi. Nti olw'okuwanjaga okumulaajanira okumusaba okusula nga tetwebase tusaba n'okugonderera ebiragiro by'abasawo ne tumira eddagala y'ensonga lwaki munkwatiriza wano ku Baltimore Records ku Salama Road nga amaanyi matono naye munnaye nga nnyina meseji gye nnyina okuwa eri abantu okugenda na kasero nali referred Nalifari ndi wedwa lilo liye bombo UPDF Medical Services ya meetinga biru zizona yesonga chukudola ba nti nalina kumu sirikala ntambuli lako ambulance nge nyezi tezali services angezali za UPDF insurance ila njagalu kuleva za mungi yenja uso Tewali chishimanji kwa nene gumiyango msajia kubanga njinovu na anyezuwa. Kwa midi ya dagali yunga bigo? Ngini midi dagala liyangi. Siri ya beinyo? Ngini ya beinyo of course na ye ogulamu chichisinga. So kubangi chintu chino chati isanya abantu. Era katonda ensonge na jivade wakati abantu vate liba gabu yunga. Gani hiba kusala nyo. Tifetuwa la baba kusaze netuti ya so mbaka kasera bakume. Nti wano wetu likati urukindu lugenda lukalira ndala ne wankubadde mukyali mu binyuma nga bw'omanyi ebyenda birwawo okusetinga naye ku mikisa kya Mukama nsaba tujja kutereera Jackstar bwe bali kubuuza wayita wa okukola ku TV ya Ssaabasajja BBS Televine abantu babaddanga nga mwekyo Katonda yabadde mwene ensonga tashe Katonda yabadde mwene songa. Katonda yabadde mwene songa. Oh, Katonda hali omu bwati asinga. Nsaza mwenda gani nkade n'emizimu gy'okudde mabega. Nabadde ngezaako okutegeeza. Fe, tukyali baana bato. Nga bwe tuli myaka gyaffe. Tugenda ne tutomera agazibuzibu agabajjajja baffe ge tutamanyi gye baga wakankula kyobula nabitadde mu luyimba agazibuzibu so oluyimba luno Mukama mulungi yebale kumpa ebigambo ebirungi n'embiyimba mu luyimba luno olwa Katonda yabadde mu nsonga bannange nali wafa ne leero sinakkiriza oba ndi mu nsi y'abantu balamu
baganda bange sina kiriza ndi awendi abantu ne bagumya ne banga katoyina kwedali kiriza buli kimu kyejjeko leka mukama katonda akole ki akole so munaye beti mama wange nze badde fifite kunsi okuva mu sieta si kyangu kubanga bwogenda mu sieta osayininga n'ogamba obutadda n'okudda tuvunaanibwa era bw'ofa bakuzinga buzinzi mu kiveera ne bakuteekawa mu mochali. Okay, sorry Muganda, Lil Pazo, we are happy for you. Mnange CV yangu. Sorry, it's good to know that you're okay, and we are proud that you're okay. Tuongera nukusabira Chameleon. Last nabade njogera kune team ya Chameleon, actually ne SNL, SN Powers, nabade interacting akuna ina ngamba. Chameleon is now okay. So, chip promising, because tuwa tubede fena muburunji, ne mububi mulo. Tuneme kubanga tubatijisa only when you're in bad times, in good times. Ne mububi tubede fena. Tugenda kula msente, wetuda. Waluo wetuwa kutuwalo producer gwe batire chileka. Ngatuwa kama omulenzo muto ala node. Yes, yeah. So producer ya muta tumufunye. Alikaka kuwate kuwa dance kukumapesa, yonabi nyonyola. Yonatu jabite gira. Katoke tuwe tuwe mtu kumeo.